Kavana Viva Fair, I welcome to go fair, go Ugandan lifestyle, Mualukwangam subscribing, Mualukwangam Twitter is over, Mualukwanga, Munyumira, every two and every check of Mkutugrafia, Munanga, no, at another one was subscribing, Agamba Kumkwano, Kumgajum Kutuguno, where go to our updates, Zonezio Mugwanga, Sim Mukwano Goka, Atena Navy from Mugwanga, Gabo Udanti Ugandan lifestyle. Onako noralelo Beke Brisson na Chibuka Mapenzi into same studio za Faith atenga andino mkenyu wange akenda kubanga ababuzako erange nsonga zitulese za mkwanu banange twagala munyezo mkwanu amakaga kumire mulemo okutabankana ebintu byonna bijaterera singo mkwanu kubanga weguli OHT wansenso kula basebo nange wamunango kusanga Hawa tulaba waga lwa kumanya ndi tulinani, unakorego chazizam studios. Ti amana ne doos, asumani mwanga kujo wensonga sema songa senga etano. Kujo wensonga soma songa senga etano. Enyabo. Iye, ate senga, ate koja. Yes, chisoboka. Ensonga soma songa etano ziziliwa, ensonga zo, eza kwetimba ne kulinya. Chintu echo, nsonga sima songa, asensa ke nsonga sima songa etanu. Nti, nagendo chizu ula mwongo wange nendo oza yange. Nti teri muntu chata sobula kola. Omuntu? Ongo muntu. Singo bwe chwa dobo ongo nebi oza no chilo oza ako. Nti nsonga etanu ezo, zezitambuli ya kama kaa, okubanti omuntu onye za makago. Koja. Enyabu. Zeziriwa. Nga sina kumalira yao. Kanga mechi sambaye chilala. Eche senga chini chuo yun chenyunzeko. Nti teri mwami chakola. Mucha chatakola. Teri mucha chatakola. Mwami chatakola. Mubikolwa mu. Mumbera yobuliri. Teri mwami chakola. Omuchala chatakola. Kugabuli muchala chenkola. Nange nchisobola. Koja. Wanji mama. Abachala bachuse chiwatu. Hii. Nimsajja chichusa. Mwa chichusa, nani kini nchusa kwa wanga? Nzee nkuwe ntandi kwa. Kwa wanga sina chichusa singa ambirobu la ambirira. Nyebu uwe nchusa kwa tineo kisa za kabiriti. Nekaka. Nekaka. Ngoli ya omulio kuli kwenye. Umusanya laza, masanya za gaizi. Ochitegera. Na uwo chusa. Uwo ntegede. Kwa jataba ame, achala watele kuyimba. Mtu gama mwino kuyimbe nyimba za fezo, no yimba lusoka, no lumalayo, alfabeti, A, E, O. Ochitegera, tena hanyu mianga na awi. Olwe nsonga. Nti nango mcha omwami bwe nkuyambako kuba aluto kwesipulano mpulira kuba tena kube aluto kwe aluto kina agenda naibo konko na ulirize kiri munyumba abuza mwami mchara no muri bombi kwaye kutta okitegera engome yevuga nimba nirutambula nirutambulo mwami akuba mchara yimba yes kubanga chingu chango kulage chazizo lwalero nti Gwo mwami oba gwo mukyala buluwo kyuse kubo ne nyimba ngalukyuka kasitoga ziye kubo lino joda de kubo lyo nango mpe kubo jendaga jolaga oba tolindaze sinja de kulaga oyinza okula nonsirikirira awo nze nende nonya kujja na yabami nga basirika nnyo ebiseera ebisinga kye kireeta omwami okusirika obuzibu bw'ensanze nnyo nabuwunyi bwaba akuyambye n'awuna kituufu nkisanze nnyo mbantu gye mbadde gye ntambulidde bensomesa ebiseera ebisinga bakompeninga ekyo ky'abaami omwami abaami ebiseera ebisinga tebanoonya kigambo munnanyumirwe Munani kwega yefako. Yefako. Zene nyonta ye. Ontegede. Awulire kwega jayagala amalirize kiche. Ole mu kirasi. Kati ya fashion chimu kankole kyange mmale. Muno namuleka mu kkubo. Kati kojja nze ngomukyala. Enyo. Mpulira njagala ati this jabe ko kyayogera. Nange manye nti munnange gwe nkolera emirimu alina kyasima awulira ye oba tawulira. Nina wendi ko wentuse nyinza kola antia. Awo. Nsokolo mugamba. Hey. Nti munnange nyimbiramu. Kye nakugambye. Nti wali tunachokola kisobola kola. Wabula wali tegera munno. Akalubatia. Agonda mkwata antia. Mkwata mungeri ya chimemete. Ngabu wate mele toki bulu wate nyo bote ulisala. Di, uli ingila munda. Akasobe kasala nyo. Ujadisa nubwa wegendeleza nyo. Kana kwa kasamu samu. Katukala kasamu samu akamba ako. Akambe.
What a talking pola mpola boti. Olimo di ingide nyo. Ostegira. Wakasigalao. Kujia. Waluwa kubanga toli ingide. Otio. Olinagati ate sigulide. Etoko liwaso watu wata. Kati teka mwa buongo. Kati sina wakulira. Hey. Kati nyo teka mwa buongo. Buo mtu wa inu wa buongo vizari. Hmm. Tana ulira. Ti kanyongeza mjia. Sasa supidi. Agambe sina ulira. Yungiro kumelele muko. Tapapo yungira. Otuse. Aoka. Otuse. Oliku mpeta. Ola kali munda akubakaita mpeta. Mukakona ko ola kuno hadadi checho. Manati ata. Nata ulu mchala gama ndi munange bitu ajira bubi. Nedda. Amani siku yekulia. Eh. Ate siku yekuwangula. Mm. Muno mukwa tempolo muji sempola mpola. Muno muji sempola mpola nti. Bubu ogenda speed ya agenda jikugamba. Otyo. Akutatia. Okumuji satulese tutyo inzo kolo otyawo abantu bawe mu kubanga mugayizo butategera nti kale tetugambe agambe muji sempola mpola ayinza kola kutandika ati akwazatyawo kakati ekyo kujisa omukyala nzira kubafumbo vuko bino byafe byakweyo weyiya yes kwanga beya betereza ni yetu ino obuzimu maka nti nawo omukyala omalaka apatite nti ati ninza okuverisa nzambu zebuze Nyinga atezize lafu yonjirina. Nzize ntambuza bikere jimvudde. Nivuga mama wabana nkomye one sezi koze echi. Osinga kino ebinnyo. Katonga mba nkole ntya. Chichi wale sewo wano. Sami nakaze okomyewo. Nivuga mama wabana kakana. Tso kumbuze. Lwaki nduddeyo. Nkubuulire ova mbwenzi katoku sezi koko ojo ntijirako. Kumbe gwo mukyala so kukakane. Lafu etandikira no mukutuuka kwange. Egenda mudire tulya mmere. Kawe tunava wachi byomboze bidda. Ombuze biddako. Kati mukutandika eddoboozi lyo ntandika. Kitege tutandiseraf. Nimba si lwakuganja kwagala. Kati kojja. Otyo. Tine chanze. Toyina boyinza kuliya kutetenkanya kuga nongo. Kunze na wani ye chanze gwa mukyala. Mukyala nze. Yes, kati omu. Kati omugandi nyomba nziza mungiri. Kati omwami ki omwami ki. Kwanga vunanzibwabo. Ontegedde bulungi. Omwami kikakatako. Nchala wanga nyigiddechi. Nuwa guli mwusobi wa muami. Wedabule, dabi za mchala wu. Ya kumanyi, nesumika ne nesiva. Katikuwa tu mchala wu, mugambe baby. Honey, sweet, okuru wandu deyo. Ya donyiza, neto nyiga. Ebi mtivi wa uteri atasobia. Baby, ndu deyo, nekakana. Nja kunyonyola. Uli yao, uteri atasobia. Yeah. Utandi soti, uloturi yao, umunyonyolo, uliru dawa. Tuli mudiro kali mudiro omuntu muwemwa yakalala bechifananyi musigire ekifananyi nti kale singembere lyao bango inzo musanga mukambo enyo wandi akadusembera ko wali obo obeko kwatu bakumutima munda mukwano tuwemu mungeri ngeyo cyane ko ledwa kitya obuzigo tuyina tuzalwa banyaffe ne bachitafinga banja ulo nto fimire ganwanga ne tugatomo obufumbo ne banga romano omuntu ojjo muyiga Tio mtu wange bwanyiga ni na muli ndalu na kuniruziba. Na soka atelera. Katunuli lio mtu wo. Ebanga lio marana ye. Nti ye okutelera nga tanyize. Mutanti kadi. Mvulidi. Owe namu nga tajia kuhulira. Soka mfulme mwa nkomewa akakane. Oba musembele mulere. Katigwe banga lio manu mtu. Sembele wali. Katingeza kuwange. Kangeza kuwange. Ngo wange yanyize. Yetaga nyo keya. Masimu uleko na waba nyizi. Taja kukwaluyi. Nivuwaru kwa ye uwo. Masimu lotia. Kakati ya mchalo yo. Sembira wali. Edovozi. Amaso gati. Age. No mami atada amaso. Mama nkutire mu. Yeah. Cheko mchalo. Amaso. Sanga mchalo. Oh baby. Mologasi. Yes. Omogabe mkwano. Mkwano. Amazimando deyo. Na hii mbadeno nyakasika sente. Ni lavu yoyo weri. Njirina. Mfoka mide. Oli kutako oro. Kwenyini. Nisa pakunso nyo. Mazee miaka ne miaka sifuka midira mama. Ingate yanza la. Singate yanza te wali indabie. Na igwe mfuka midide. Na igwe mfuka midide. My love. Mbuba mnivo. Tiata sifuji wa mno. Mwagame mbubi yonabie nkoze. Sinafugame ula chindu deyo. So kunso nyo. Nisa pakunso nyo. Mnito onze. Chigambo nsonywa chimala obyonna fukamira chikujja kochi chiye ovako chi ovako bichi chichi chovako sinzi tona mavivi nga mukyala ye fu obutona bugerenga bo chovola akojja yanga nditeri mukazi chakolo msajja ka onta awoka
Ebanga luno malango okuuma omutindo ogwo miraavu ku baana begenda kubeerawo. Naye tetuganye kateni kyekisengera eddiiro. Naye kumonka Smile wa kojirina. Mukyala waba ayombye omumanyiza okuyomba yomba buli budde. Ajja kusirika abaana beebake. Agambye nedda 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 ompisa bubi. Dadi okumanya ompisa bubi nti katundu lwakozebwa oti nakati okumya obwe buti. Tokambuwala. Tuyina omuze abasajja. Ofule gy'ovudde olina by'okoze. Okumyayo mukyala akubuuza tombuuza ninda nja kukuddamu bwe mba nduddeyo kakana kiri nti nkomyewo ndabye awo emmere tubuuza gwamu omaze ennyo neri naye teri kigambo kibi kubeera bweru omukyati yebaka alowooza mwami akomawo ddi mukubire kasimu n'oba oli mulogizo mugambe halo bebi halo hani najye ndi naye nduddeyo naye ngenda kujja ssaawa nga ttaano kitundu nja kuba nkomyewo abiri mumativu nti olina gy'oli naye nga guli mulogizo kojja nga mbuzaako emabega batono maama ensonga somasonga zireta ennyabo mbadde nsaba ompeeyoemu tuddeku eddako eddako awo oli mukiraasi ensonga simasonga ettaano gwe musingi gw'amaka kutuzimbira ebintu byaffe ensonga esooka nti ensonga ezikufuula ensonga kumanya amaka go bwegatambuza omuntu kwajja omukwatamu yensonga esooka ensonga eyokubiri kumanya famire ya mukyala eyimiridde etya nagikwata ntya omukyala namugjamu kitugaggawale kituufu yensonga eyokubiri ziri ttaano kale eyokusatu ensonga eyokusatu gw'omukyala manya bbaawo ne famire ye ensonga eyokuna omumwa gukuume toyogera bya musenge tojagamba mu byakugambye kakati ensonga eyokutaano ensonga eyokutaano omukyala oteekeddwa okumanya obukyala obugenda kukoma wa olinakyo omwami kiyeetaaga olina okuba ne waaka ennyindo ogikuba eddeko likyusa ye ate ennyindo obigatta otya byonna okukola ekintu omwami kimunyumira ekyoto kikyusa otya kojja wange maama sooka otunyonyole ku kkuba ennyindo ennyindo eyo abasinga basumbuwa naye ennyindo eno olangikubira mukubizi ata kutyagwe ntya otegedde anti kojja simasonga w'ensonga ennyindo mwami mukyala mwembi mpozi wagambye nti tewali mukyala kyakola omwami kyatakola kakati omuntu ayagala amanye nti bwe mba mukyala ddina omwami wange nyinza gikuba ntya kale omwami abaami bano naddala abaami okyogeddeko nange bannuma nnyo osanga omwana nga alina ebitone bye n'omujajami ng'ate alina waaka ng'ate bambi mukyala amala ebbanga banoonya waaka banoonya ennyindo kati ennyindo eno nda bikola byonna mbigatta ebintu bimeka bisatu oyawule nze ngenda okwawula yes nyinza okubeera awo ndi mulavu yange bebi wangi daddy ako kawulira ako kategeeza ki nyinza okwita bebi kitegeeza ngenda okukakola nnyo kinyalo nkyusize waliwo ekikyankalanye ntegedde waliwo ekitabuse ntegedde masanyalaze gandi bagali nnya awo tegatukuba awo ka kati akantu ako nkajja ku ntobo ya mumero gwange omumwa guwombe tati mami bwakusookayo naye kamugattireko naye kakole nga nekikolo kikyusizaawo kubanga obadde nakyo omulaga nti okyusa luyimba ekyo kimu nedda mbadde ku ddookooli lyange abamu bamanyi okuyita nti emiro ginsiiwa naye kano oyo aba asiiwa ajja kukola bibye naye munne ebbanga lwomala naye bwomutendeka omuyiga tibulakwakanaakola kiomumiro tuli mulaavu bebi binyumi agambye bebi binyumi nakisala bimunyumidde naakulaga nti anyumiddwa anyway waŋŋambye eddooko waŋŋambye ennyindo tuli mu laavu yaffe
Obitegeera. Katage de kojja. Katumu. Sijja kabadira. Omagwa tule. Omumwa. Gwatule. Oh baby. Ah. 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 Gwogere. Mm. Oli magwa tudde. Obigasse. Ogasse. Edde inyindo. Inyindo. Omumwa. Ojulide. Mm. Ah. Oh. Kano. Ako. Oh. Ah. Ah. Hey baby now. Ah. Ah. Awo. Ekibaita kikojja. Ekibaita nti omukyala ayimbisa edduuka olina omumwa n'ennyindo. Okuba ennyindo edduuka oli n'omumwa. Ontegedde. Omwami ate kuba ogambye omukyala. Omwami nga bwe mbikoze omukyala lwakola. Mami nkuwulira. Nongeza jjiya. Ah, ne daddadi awamala kati kyakoze naga. Daddy. Mami, oh, oh. Muga tenyimba. Bumbanga mwami nambikola, urugu mchala. Mchala imbe soprano, mwami atadeko. Tena, kati wa mwami, wa mchala imba. O mwami, o, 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 chitekete. Elio mwami. Awa mwena kutambu zebi ntu, bitambulebu kwa ku. Kachitekizachi, nti wano msinji kwa fegu no namba tano. Omusingi namba 5 we kutambulira kensonga nikuyunga ensonga sema songe meka 5 katuchali kumulama gweno nye kumulama ngu chali we twana kutuuka eno omubiri guno omugulide kutya ekiri eno ekiri mu bwaguru kwango mutugwa fe computer kuba atane kojja bagame ensonga zilizo no kutambula bulungi yes. Obongo bulino kupanga buli settled aha awo kubanga kubana ekimusumbu wa mutwe n'ebirala biba tebijja kugira kumusumbuwa kojja ndi awo sisumulukuka abakyala olumu balwawo sumulukuka omwami yeekaga amaze okwona emimiro gye akutegeezezza akugise naye ebintu biganye obulira wandyetaze naye olemeddwa esumulukuka nkoze ntya nze ng'omukyala ng'omwami yagize edda kati yayagala omwami yayagala omukyala oyina obudde bungi bw'olaga omanyi mbu sinnaba obudde bw'olaga omusajja nti nga bungi nga tonnaba muwe chansi akunoonye kati gw'omukyala oluvannyuma lw'okuba nti tonnaba wabaawo ensonga lwaki tonnaba ng'omwami atuuse walina okutuuka abasinga balowooza nti omwami buli lwatema ettooka ne lisongola nti atuuse ku mugendo kyogamba nti bwemba nebase nensimuka nga saa mwenda mukaga gwakiro yagenda mukabaketi nemba bwe ntyo mbanjagala gwe si bwe kiba eri engundi ebayanjawulo ku eno kati bwemba nga nze njize era nga neewulira kitegeeza mu kwewulira naawe olina wonkutta omukyala nentuuka ku kyobadde kyentuuseeko nze bwemba nga gwonkutteko sikukwatako nga gwate oli bwoti naawe tonkwatako nga nange ndi bwe ndi sikiriza nja kuba ndi munviirizo mu mutwe nga nawe nonya kabiri kange kano kakwate kwateko naye mwefiringiza ngu zisumukira sinaba yes kyekyo kati gwe omukyala kyatteeka omwami tapira mukyala linda omukyala akuwayitire omukyala mukwetira asana oga ne baby dadi mpulira omutima guyidde naye samusingi wabulamu ntetenkanya kojja ebiseera ngaomukyala titizibami nga tasobola kwongera